Wewaawo, kakati omukyala ono Musoga agambye nti yeebuuza. Ekintu kino kyabuuza kitegeeza ki? Agambye nti aloota nnyo nga alina gy'ava naye nga gyalaga tamanyiiyo, kyokka ng'alina gy'ava naye nga gyalaga tamanyiiyo, naye ng'ate aliko abamugoba. Naye abamugoba bano nga bamugoba naye ng'addukaddukira mu nnyumba za ssubi oba zikasubi, addukira mu nnyumba za ssubi era ng'akakasibwa nti tewali wajja kulaba buli lwaddukiramu, nti tewali wajja kulaba buli obeera ng'oddukira mu nnyumba ezo. Era n'agamba nti ennyumba ezimu agiddukiramu n'agisangako oba oluusi oluggi lwa bibaati, oluusi ezimu ng'emiryango temuliimu luggi. Naye nga abamugoba bo banyiikivu bamugoba naye nga addukira mu nnyumba ezo zokka, nga mwaddukira, mweyeekweka, mweyeewogoma, mweyeekukuma naye nga bweyeekwekamu tebamulaba naye nga gy'alaga tamanyiiyo, okitegedde? Naye ng'ate eno bamugoba alina gy'ava era n'agamba nti oluusi neyeekweka mu nnyumba ezo na ennyumba ng'erimu omuti gumu wakati, agiyise empagi, ennyumba nga ya ssubi naye nga erimu empagi emu wakati. Kati olw'olumu ng'era ennyumba ezo aziraba nga waddukidde waliwo ekibira oba emiti oba nga ziri mu miti mwadduka mweyeekwekera, kati abuuza ekibuuzo, bana ekintu kino kitegeeza ki? Kubanga kimweyoleka nnyo, kiroota nnyo. Akati nnyabo gwe Omusoga, njagala owulirize bulungi nnyo, teke amatu wano era bw'ova ku bino ng'ogenda kuwangatto. Akati gwe nnyabo, ensi gye bakugobamu, abantu tutondebwa n'obulambe bwa mirundi ebiri. Omwana azaalwa okuva mu lubuto lwa nnyina ng'aliko akalambe akalaga nti alina by'alina okukola mu nsi muno mw'azaaliddwa, alina by'alina okumaliriza. Atondeddwako olubimbi, alina by'alina okutuukiriza. Omwana omulala n'azaalibwa nga ensi ajja gibeeramu agyeyagaliremu, nga talifuna kimutaataaganya. Okitegedde? Be bantu b'osanga alina ziikalina ttaano, n'osanga omuntu nga alina omuntu omu alina industry akozesa abantu lukaaga, bantu bwe batyo, nga mu kifo waali alinganga Kabaka. N'osanga oli ng'ali Bulaaya, ennyonyi zaafuuka bugaali, oli bamujjanjabira Bulaaya, bwe bityo. Ate n'osanga oli nga ye tamanyi wadde nawe balinnya nnyonyi, vva ku bino bye mugendeeyo ku byeyo ezo ennyonyi ziba za kyansi, onoonya mirimu, si ebyo bye njogera. Njogera ku bantu abagagga. Abagagga nga Bulaaya yafuulawo kuva wano na wali mayiro bbiri, ennyonyi bugaali. Mu Kampala alina ebizimbe bisatu. Nga onoosanga omugagga alabirira abantu kumpi district namba, alina ssente za district namba. N'osanga omugagga nga kampuni ye eyimirizaawo abantu bitaano oba bisatu, naye nga mugagga ali omu, naye nga mutonde nga ggwe era naye yazaalibwa mukazi nga ggwe. Akati ensi tetufaanana, buli omu atambulira mu bigere bibye, ensi sikuleekaana era tobuukira gundi waabuukidde. Buli omu n'obulambe bwe, buli omu nekyategeeza, buli omu n'ebbali erimutuddeko eritegeeza ensi gy'azaaliddwamu. Okitegedde? Akati ggwe ensi yo togirina, ensi yo nfu, ensi y'okweyagala eyo teyakutonderwako. Wadde olwaleero olina gy'oli okola, onoonya emirimu biki naye byonna nabiwaani. Okitegedde? Okwo kwonna kwegezaamu, ssente z'okola ncupuli. Okitegedde? Singa obeera ng'obadde musiru, singa obeera ng'obadde mugezi, osobola kati ggwe w'oli awo, osobola okukola ssente n'ogula kapooti n'ozimba ennyumba era n'obisigaza n'obeera nabyo. Kyokka bw'obeera musiru, olufu abaana nga babitunda. Bw'obeera musiru, osobola okwewola enkya ebbanja mu bbanka ne bajja ne babiwamba. Bw'obeera musiru, enkya omugagga asobola okuva eri n'agamba alina ettaka lyange, oba n'agamba wano wagulawo mu bukyamu endagaano y'onfu ya kicupuli, wano waali wange, baakuguza mpewo. Bantu bato temubalabyeko nga byakola bye batwala, ate nga babitwala naye ne yeesiimira. Omuntu gwe batwalako ebibye ne bwalwana ne bwagenda mu makooti tawangula. Oluguudo ne bwe lunaaba lunaayitawo, gwe agobaganyizibwa ebintu by'ensi, osasulwa ekyo ekitajjamu ekyo. Ate abamu basasulwa ebintu byabwe, tugamba amasannyalaze gagenda kuyitawo oba luguudo, n'asasulwa era n'asobola okufuna obusobozi, ssente ze bamuwadde n'akolako bizinensi n'azimbako ne waanadda. Abantu abamu bawulira bujjo nga bakaaba, nga abalala babasasula naye ng'ono bamuwa obusente, tebumusobozesa na kugula walala wadde okuzimbawo. Akati ensi bw'etyo bw'etambula. Buli muntu yateekebwako obulambe wakati ng'azaalwa, n'ensi butya bw'anaagiyitamu.
okitegedde kakati gwe oloose nga gyova olina gyova naye nga gyolaga tomanyiiyo kati naye ng'oliko abakugoba abakugoba bakugoba mu nsi mw'oli olina ensi bbiri olina ensi kati waleero mw'otambulira eyo si gy'oteekeddwa okutambuliramu ensi kati gy'otambuliramu wafumbirwa olina omulimu gw'okola wabuuka oluusi n'ogenda e Bulaaya olina akalimu k'okola era olaba ofuna bakuyita mami ewaka baganda bwe bakusinza bagamba sisita wafe ali bweru omanyi abantu abasigadde no mu byalo basiruwalira ddala bamanyi nti omuntu agenda ebweru aba afuuse Katonda mu nnyumba kitegedde omwana n'amala abuuka n'agendako ebweru bw'osanga basisita bo banyumye eyo gye babeera mikwano gyabwe aha nze nno sisita wange abeera ebweru yankubiddeko n'azimba n'alyoka ayogera kumbe oli ali eri abonaabona bubonyi bonyi okitegedde osanga baganda bo babulaza bo alina gwatiisatiisa amukalubiramu amugamba oli muganda waffe ali ebweru tulina muganda waffe ali ebweru ali Bulaaya akola kati bano n'abatiisatiisa abawulira Bulaaya kumbi gwayogerako ali eri abonaabona alina ebizibu byateera ajja kuddaasiraane bali eyo mulimu abamu nga mulimu gwa mutwala takyagukolakola mirala oluusi gwakola byayaaya bikiwa ebityo nga takola kakati ebyo bigambo ebyo bitiibwa ebirabibwa n'amaaso n'ebiwulirwa n'amatu okitegedde so kati gwe oyinza okuba oli Bulaaya oyinza okuba oli eyo okola eno waka bakwesimisa bakola batya kumbe ensi mw'okolera si iyo tuteekeddwa nagikoleramu n'ebyokola si byebyo by'olibeera si byebyo by'olina okukola si byebyo ebintu by'olijjamu ssente si byebyo okitegedde kati abakugoba gemaanyi ge wazaalwa nago abakugoba gemaanyi g'ekika gemaanyi g'ennyumba okitegedde bakugoba bakugamba olina ebyokutereeza eyo gy'oli oli wakyamu by'oliko si byebyo bye twagala by'okola si byebyo by'okola bibyo by'oliko bibyo weerimba weeriko okitegedde bwe abantu b'osanga ng'akoleredde ebbanga ddene ne beewola ssente zonna ne bazibba oba n'aziseresa omuntu n'azibba oba n'akola ebintu nkya ne bikumpanyizibwa naye ng'ekibitwala kirala era omuntu bw'atyo ne bw'omubbako ekintu ne bw'akolima tolina ky'oba omuntu abangibwa lubaale ne bw'okumpanya ettaka lye tolina ky'oba ne bw'akolima bakolima nnyo bakola biki kitegedde era abantu abababbako ebintu byabwe bano bakolima ne babeera mu maziga ne beekubira ensingo ti oli talina kyaba era babbibwako nnyo ebyabwe banyagibwako nnyo ebyabwe abalubaale nga bawala beebakibwako nnyo abasajja abasajja n'atafuna kyamuwa wadde bakuulibwa nnyo abasajja babeebakako n'abulwako ne kyamuwadde ne kyamulabirako agenda okubala abalamu ng'awezezza abasajja nkaaga naye ng'abasajja bwe talina kyabalagamu okitegedde wabula okuwaayo obuwe omubiri gwa buli budde naye nga buli ajja amusuubiza nga bwagenda omuwa bwagenda omuwasa bwajja omugulira poloti bwajja omukolera saluuni bwajja okukola ki afundikira abasajja bonna babimusuubiza abasajja 50 ng'ate bamwebaseeko naye ng'ate tebalina kye baali bamulekedde wadde okumuwa wadde ki wabula banyumirwa bunyumirwa kimuli kyansi kyewuubo kyansi kyakusanyusa kyansi kyabulambuzi bwa nsi babikkulako ne bagenda bajjamu empale ne bagenda balyako ne bagenda akoowa yagyesonyiwa yeggula ne yeggala okitegedde akoowa yagyesonyiwa yoweeri nannyini y'omusiru okitegedde yoweeri ajagala jangu oluggi luggule yeggula ne yeggala agikoowa yagyesonyiwa ye moto eri ku bawala lubaale baaluma abawala lubaale baaluma babeera bajjenjeero baba bangu okwana ate baba bangu okusuubiza ne bakkiriza okitegedde suubiza kinagwa mangu amatu akola bw'ati ne bw'ati biki yeggula yeggala agikoowa yagyesonyiwa yansi ayagala jangu ebirungi biri wano buli budde beeyita jangu eno abawala balubaale be bantu abenda ku nsi kuno n'afumbirwako wano n'afumbirwa wali afumbirwa omusajja alina ekibanja ekyo n'atuuka n'akirekawo n'afumbirwa omusajja alina amaka malungi n'atuuka n'agalekawo n'afumbirwa omusajja alina emmoloka n'afutuka n'agirekawo n'afumbirwa omusajja alina ennyumba nga maka gali mu kikomera n'agalekawo n'ayagala kuba n'abasajja basingo singo bonna n'atuuka n'abalekawo n'ayagala ku basereebu n'ayagala ku basajja abagagga n'ayagala ku baminisita bamemba ba paalamenti biki bonna n'atuuka n'abanyumyako n'abagattagatta nti mpezezza omuwendo gw'abasajja ana naye nga talina kyalaga wasigala aliwo omu ayongera kuleeta nkanyanya n'agenda n'akola buli mulimu gwonna gunyumyako bunyumya nakolako egini nenkolako wano nengendako neebulaya sirina kye nafunayo y'ensi gy'otateekeddwa kubeeramu ogirimu mu nsobi buuka ensalo makkati go waliwo ensalo gye bakugamba nti buuka olinye sayidi y'eno yeekubanja watondebwa oli ku lubaale watondebwa oli ku empewo watondebwa olina olubimbi olw'okulima watondebwako ebyo by'olina okumanya n'okutereeza era ng'olina kwezuula okubimanya kakati abakugoba beebo
bakugoba bakuzaawa. Bakugoba bakuza mu nyumba za subi, nyumba zedda, nyumba za ttaka, ennyumba erimu empaji wakati emu. Bakugamba ye ansa yo ye wali emirembe jo. Bonosale ensalo nodda saidi ene wali zika subi. Fa bakugoba tujja kuteka wansi ebyokulwanyisa. Ebiyiganyizo bijja kuba biweddewo mu bulamu bwo. Bw'oli tegeera ne weezuula n'otuukiriza ensonga ze bakubanjibwa, oli wummula ebikugoba ebisumbuwa obulamu bwo. Okitegedde, ye wali ekkubo lyo, ye wali eddagala lyo, ye wali obulamu bwo, ye wali emirembe gyo. Obadde wekukuma mu nnyumba ey'essubi, ennyumba eriko oluggi lw'ekibatizo, ennyumba ezedda bajjajjammwe, ennyumba ezo enzigi baazikolanga mu malebe. Edda baakozesanga malebe okupima emmwanyi, baakozesanga malebe okugenda ku luzzi okuleeta amazzi. Endebe ze zaamalanga byonna, endebe byebyabanga ebidomola by'edda. Kati ebidomola bya leero bya pulasitiiki bigenze okujja byasangawo ndebe. Ennyumba baziseresanga ndebe, baakozesanga endebe okuterekamu ebyamaguzi byabwe, baakozesanga endebe ozitwala ku luzzi okukimiramu amazzi era ng'omukazi yeetika ku mutwe. Endebe bwe zaakaddiwanga baziseresanga amayumba, endebe bwe zaakaddiwanga baazikolangamu enzigi. Okitegedde, baazikolangamu n'entebe. Okitegedde kakati endebe ezo z'oloota oluggi olw'ebibaati ze nnyumba zedda nga bwe zaafaanana nga bakulaga jjajjaawo akulaga ebintu bye okubizaawo nga bwe byali. Okitegedde ennyumba ezimu ziwaddeko enzigi za ndebe za mabaati, ennyumba endala mubadde nga oluusi mulyango temuliimu luggi. Bakugamba ki? Tereeza ebyo byaliwo, tuukiriza ebyo byaliwo. Ennyumba ezitali nzigale oziggale. Feeling feeling spaces ezitaliimu ekyo kirimu olwaleero okijjuzeemu. Okitegedde kakati mu kintu ekyo buli obadde oddukira mayumba ago ng'abakugoba tebakulaba kye ki? Nti abakugoba bali kakkana, abakugoba bali kuvaako kubanga bakugoba kye bakwetaaza kyekyo, teriyo kirala. Tubabuulira ebintu bino ne mwongera kwewussa, tubabuulira ebintu bino ne mweyongerayo amabanga. Okitegedde abantu abasinga mubeera ku mirimu, abamu gibeera gya contract, abamu asobola okuba nga contract eggwaako emyezi esatu mu maaso n'atuuka n'agikolako renewal, okugirinyuwinga. Okitegedde ninga yategeera biki bimugobera, yabitegeera nnyo, yeefuula abitegedde, yaddamu nagamba bitegedde biki taina salira nagina ngayongerezaayo ebbanga biki emyaka gikugendako, obulamu bukugendako, emirembe gyo gigenda kutukesera gikuggweko. Gavumenti singa nabikola luli nga nkyayina amaanyi. Bw'omala okufuna ekirooto bwekityonze bwe mbaggwe mpumuza wansi ebyokukola, mpumuza wansi ebyensi, kuba ekirooto kyo kyogera Luganda n'omwana omuto akitegeera. Abakugoba oyina gy'ova, bakugoba gye bakulaza tomanyiiyo, naye obulamu obufunidde mu nnyumba ya ssubi ya mpagi emu wakati. Era buli obaddewo ekukumamu ng'abakugoba tebakulaba, bw'oyongera bw'okweka mu ndala ng'era abakugoba tebakulaba. Kitegedde ennyumba ziri mu bibira, mu miti, miti emiwanvu. Okitegedde ekikulaga nti lubaalewo akubanja kuddaka, lubaalewo akubanja kudda ku ludda luno. Sale ensalo, sale eri wakati oyina okugibuka n'odda saidi eno, kati olemedde eno gy'oyimiridde. Naye gy'oyimiridde eriyo ebizibu. Bizibu ki? Eriyo obwavu, eriyo endwadde, eriyo buli kimu, eriyo okufa obubi. Okitegedde kubanga omuntu atatuukiriza nsonga ng'ate ensonga zize zimulabula, bw'atonda ekirwadde tekiwona. Bw'atandika okutonda ebizimba ku nnabaana ne batandika omulongoosa tebiwonera bye bimutta. Omuntu oyo bw'atonda ekirwadde kya kansa tekiwona, atambulira mu kkalirirwa buli budde, yadde Mulago, Kampala, Luddawa, paka lwafa oba paka lwebamusalako ebitundu by'ebimu. Omuntu bw'alumbibwa puleesa ng'empewo zimuluma, puleesa akulaakulana buli lunaku era yaakutta. Bw'olumbibwa ekirwadde oba otambula bino bimwagala abasajja ono n'oli n'ofunamu omusajja omulwadde w'akawuka gw'oba ogenze. Okitegedde omuntu omulubaale ng'abadde alina okukkiriza nti nja kutereeza empewo asobola okwenda kuono n'oli naye nga tafuna bulwadde. Okitegedde naye ekikanga kibadde kijeemu ne bwe mba ng'empewo z'abalonda zitya, akawala k'osookeddeko okufuna ke kakusiga obulwadde. Obulwadde empewo zibumanyi. Obulwadde omuntu alina obulwadde empewo zimulaba era ne zimukutaliza. Osanga omuntu ow'empewo ng'ayenze yeebakiddwako abasajja bangi naye nga talina bulwadde, nga waliwo bulijjo ekimutaliza okufuna obulwadde. Omusajja alina obulwadde bw'agenda okusaba gwe gw'ogaana okkiriza balamu, naye nga b'ogenze ogaana oluusi balina obulwadde. Obulwadde obwo bukwata semugayaavu, obulwadde bukwata mujeemu obwa mukenenya, era obulwadde obwo busenya abantu
naye abantu abasinze okuttibwa obulwadde obwo mu nyumba mujjuddemu amabanja. Obulwadde obwo abalumbye mu kikapusula n'okufuuka omuteego, so ng'obulwadde obwo buzungu. Okitegedde, naye obulwadde obwo empewo zibumanyira, zimanyira obubonero bwazo. Era abantu banyi nnyo basobola okukufiirako nga bakusaba omukwano naye ng'obagaana naye nga tomanyi lwaki obagaana. Kumbe empewo zikulaga nti otasaanidde, oyo alina akawuka ka mukenenya. Eriyo abasawo bangi abafa obulwadde bwa mukenenya ng'atudde mu mbuga era ng'alagula nga n'emisambwa weegiri. Lwaki? Nti abasawo abo ekibatta n'ekibasiigisa obulwadde obwo kwe kubeera ku mbuga n'alowooza nti abazzukulu abazza bamuyise jjajja bamuyiseko taata alina obbeebakako. Omusawo takkirizibwa kwebaka ku muzzukulu gw'ajjanjaba. Obwo bubeera busobe, gabeera mawano, gabeera mawemukira n'abasobezza embuga embuga baagireeseemu obukko. Okitegedde, kati abasawo abantu abasinga beebuuza lwaki ate bakwatibwa mukenenya ate nga be batuddeko emisambwa, ate emisambwa batugamba gisobola okulaba omuntu alina obulwadde. Emisambwa gyennyini gye gimweweerayo, emisambwa kasita gimuwa amateeka n'agavaako nga gireeta omulwadde omu ng'alina akawuka nga mwebakako nga kamusiiguyo ng'afa ng'avaawo. Kubanga lubaale tagenda kubulwa gw'agenda kukwata kubanga abaana bangi bakyazaalibwa bakyajja abaana n'abazzukulu. Gw'omulembe gwo nga guvaawo kubanga wagaana okugondera amateeka n'ogagoberera. Era abasawo bangi bafudde nnyo obulwadde bwa mukenenya lwa nsonga eyo. Batwala ebintu bye batabawadde, beebaka ku bazzukulu abayise bajjajja. Muzzukulu azze okuzzukuzibwa tokkirizibwa kumwebakako. Muzzukulu akuyise jjajja tokkirizibwa kumwebakako. Omuzzukulu akuyita taata tokkirizibwa kumwebakako. Kubanga abeera azze kuzaalibwa, kuzzukuzibwa, nakuwabulwa, nakuterezebwa nsonga ze. Kati bye bitta abasawo. Lubaali obulwadde we buli alabawo. Lubaali omuntu alina obulwadde amulaba. Era lubaali omuntu alina obulwadde amukugaana. Okitegedde ebintu ebyo mubirabira ku nzikiriziganya, enzikiriziganya egaana. Omusajja ajja n'ankusaba ne mugaana okukiriziganya ate nga mulungi alina ssente akubye amasuuti apakinze n'awali emmotoka ng'era asasulwa ssente nnyingi n'omugaana ate n'okkiriza omwavu. Ekyo kiri mu lubaale. Olekawo alina ssente ababalaba ne bagamba ekiwala ekyo kisiru. Kale gundi yali akisaba ne kigaana kati ate laba akasajja kekikwana. Kumbe lubaale ye yabikoze. Lubaale akutwala ew'omwavu nga mulamu. Lubaale n'akuggyawo omuntu ali obulungi nga mulwadde. Okitegedde kati lubaale obulwadde abumanyi era amanyi ne we buli era amanyi n'ababulina. Era bwe muba musinkanye n'abantu amanya mangu nti oyo abulina kubanga lubaale obulwadde obwo ali mabega waabwe era abumanyi. Obulwadde obwo bwaleetebwa mpewo oluvannyuma lw'abantu okwendeguza ennyo ng'embwa. Kati empewo zibumanyi. Okitegedde era osanga omulubaale ng'ayenze n'ayinda naye n'atuuka okwekebeza nga talina mukenenya. Abasajja n'abakazi bangi ate n'osanga mawamu abalubaale nga balina mukenenya. Okitegedde kati mukenenya akwata omuntu eyeesiruwaza, eyeewussa, atategeera era nga ne lubaale alaba talitegeera. Oyinza okuzaalibwa mu famire nga mulina bafaza eddiini nnyingi biki nga lubaale mulaba ng'ekyesittaza n'ozaalibwa mu famire eyo. Era abaana bakwatibwa obulwadde ne bakunkumuka ne bubabeerako amabala ga lubaale. Obulwadde bubakwata ne bubatta. Okitegedde olw'ensonga nti tebalina kkubo, tebalina bwe banaabikola. Abaabakuza babalaga kino. Omwana talina bw'alitandika bintu ebyo, talina bw'alibikola. Kati lubaale n'atandika okutirimbula omu ku omu ate nga bafa mukenenya. Okitegedde paka omulembe oguli mukkiriza lwe guliddawo. Akati ekintu ekyo wekito bwe kiri. Akati gwe nnyabo abuuzizza ekibuuzo kino weegendereze. Ensi gy'olimu mw'otambulira, ebigere mw'otambulira si byebyo. Emirimu gy'olina okukola si gy'egyo era si gye beetaaga. Ne bw'ofumbira omusajja kati onobayo naye ng'ate osobola omufuna ne muzaala abaana, ebyo by'okuzaala si bizibu. Omuntu ne babeera baggaana abasajja tolemwa kuzaala era ofuna yakwagala. N'omulalu ku kkuba afuna mwebakako n'afa ng'azadde omwana, so nga mulalu tanaaba takola kitasenya neera n'abalalu bazaala abaana. Kati n'omuntu aliko lubaale nga talinako maka ya bufumbo era afuna omusajja n'amala naye waakiri emyaka ena oba esatu n'amuzaalirayo abaana babiri oba basatu. Akati tekitegeeza nti olw'okuba baggaana obufumbo tosobola kuzaala. Ebyo by'okuzaala obisobola n'ebyokufumbirwamu obufumbo bwalizi nabyo obisobola. Okitegedde naye bakugamba nti okufuna okweyagala n'okufuna omusajja alikwagala sooka otumanye. Okufuna essente z'onoonya n'ebyobugagga byoyagala n'ebyobulungi sooka otumanye. Kati ne bakusalako mu nsi ne bagamba nti ensi gy'olimu tugenda kugobaganyanga bugobaganya buli wodda, tujja kubuzaako emirembe. Kati oyinza okuba olina akalimu ke wasaba oli eyo bulaayo okola bikyolaba olina emirembe, bakuyita mami ewaka, bakusinza olinako n'abamu b'oyamba ku fiizi era n'okugaba ogaba bwabeera wakusabye era eno bakutendereza. Naye tebamanyi ky'oliko nti kyokya. Olunaku lugenda kukya, emirimu gyo gife, buli kimu kife, obulamu bwo bukyuke, otandika okusabiriza ate abo be wawanga be wawolanga abakuyitanga mami ate bakuddukeko. Osigale bw'omu kubanga omuntu lubaale gw'abanja tabeera na mikwano era tagiwangaaza era tayagalibwa era taganja. Akyayibwa ensi n'abooluganda lwe bakukyawa ne bakwegobako
okitegedde ne batuuka n'okkuyita omulogo. Kansuubire nti obaka buno obutegedde bulungi, emirembe gyo giri mu kumanya bya buwangwa, mirembe gyo giri mu kasubi, mirembe gyo giri mu ssabo. Gwe watondebwa ng'olina okuzimba essabo mu bulamu bwo, era mu bintu by'okola obanga oguza kapoloti ng'ozimbyeko akayumba, manyanga nti olinako kasipeesi k'essabo. Olina essabo, olituulako mu ssabo, oliragulako, okitegedde oliko obulaguzi, okitegedde ennyumba yo, obulamu bwo, emirembe gyo, ennyumba erimu empagi emu gy'emirembe gyo, ne bwe buli badde ne bw'oliba okaddiye. Lubaala ali kuluma n'akubuzaako obwekyusizo ng'akulanga omusango, lwaki weesiruwaza? Okitegedde embeera ggwe, kusinziira ku kibuuzo kyo, naye wadde okitegedde n'omwana omuto akiraba. Nze embeera ggwe by'ensimbi egema mangu, kubanga tebikoma. Mirimu tegikoma, masanyu tegakoma, ebirungi tebikoma ate tebiggwaayo. Ne bw'ogenda mu maduuka osanga ebirungi buli budde bafulumya eby'emirembe emirala. Mirimu tegiggwaayo, ssente teziggwaayo, eby'obulungi tebiggwaayo, eby'okkola tebiggwaayo, eby'amaka tebiggwaayo, eby'emikwano tebiggwaayo era tebikoma. Ensi y'ensi, ensi bwe batyo baagitonda, ng'erimu ebirungi, erimu ebisikiriza, erimu ebikubuzaabuza, erimu ebikemo, erimu bingi. Wabula ensi basalawo busazi ne werekereza ebyensi. Omuntu afune ekkomo mu bulamu bwe, naga kino nkitadde ne kino nkitadde, kangene ne kino. Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.